ebyentambula bisanyaladde mu taxi park ye Mubende, Kakumiro, Kagadi ne Hoima oluvannyuma lw'abagoba ba taxi okussa wansi ebikola nga balumiriza munnaabwe okubatiisatiisa okubatuusaako obulabe era baweze obutaddamu kusimbula motoka zaabwe okutuusa ng'ensonga zino zigonjoddwa. Waine baddereeva bonna giri ensonga nga bbiri. Ensonga esooka kutagunya amateeka ga paaka. Ensonga ey'okubiri okutiisatiisa baddereeva okubatuusaako obulabe. Mu kulaga obutali bumativu bwabwe olw'engeri ab'obuyinza gye bakuttemu ensonga zaabwe, basazeewo okusimba emmotoka zaabwe mu luggya lwa ofiisi y'omubaka wa gavumenti e Mubende gwe badde baagala okusisinkana. Era kino kimuwalirizza okuvaayo n'abasisinkana ng'ali wamu n'abatwala ebyokwerinda mu kitundu. Zessula bw'akuba omugongo n'agamba nze ani Luyimbaazi. Omwami oyo tatandikidde wano ewafuuka, yakolako mu bodaboda mu kibaati, baamugobera lwa mpisa zeezimu. Nadda mu Isuzu ne bamugoba lwa mpisa zeezimu. Omwami oyo yatikako n'embaawo n'atiipinga role nambe yemba nga yagala kutta aba forest nga bamugoba. Ebintu byazaakola wano tosuubira nti olweno lwabeera mu maaso go agenda bistopinga. The man is continuing for what he is doing. Taswa kustopinga. Omwami oyo juzi twamuwandikire twakaka abakulembeze baffe ne tubagamba musooke muwe suspension for further notes. Tulinde mutulabe nga bw'anaakola. Tikimuganye akede natike motoka kifuba ne mukamawe. Omwami otusaba basooke bamuyimirizeemu tulabo bana yeshootinga. Abagoba ba taxi abadde abakaawo mu lukiiko luno bategeezezzanga mbu waliwo ekibinja ekyabeekutulako nga kino kyefudde ekyamaanyi era kyagala okwezza buli kantu. Bakangibwa ayagala kubatuusaako bya bulabi. Baddereeva abamu munnafu yafwa era nga musoka mutiisatiisizza. Ye gwe balumiriza okuliramu akabinja kano akabamazeeko emirembe Isaac Musoke akanyiza ebyogerwa nti ataataaganya enkola y'emirimu mu paaka n'ategeeza nti bamusibako matu Gambuuze okumuliisa engo. Obukulembeze bwabwe mbukkiririzaamu. Basi kati waba obukkiririzaamu mulina amateeka agabafuga ge mutambulirako mu paaka sibaguli? Lwaki amateeka ago buli kaseera gwe oba ogamenya? Nze mukama wange nkoledde ku paaka awo emyaka kati 10. Guno gwe mulundi ogusoose okunteeka mu musango nga guno. Nali sigendanga. Omubaka wa president atuulire Mubende, Mawuya Lule, ategeezezza nti okugoba Musoke mu paaka tekigenda kugonjola bizibu ebibanyigirizza wabula bamimirizeemu ku mulimu okumala ssabbiiti bbiri nga bwe bekenneenya ensonga abagoba ba taxi ze baleese. Okay, ensonga eno ey'okugoba mwe bakama bange tuginayo tugitegeere bulungi nti okugoba kuno nako si kwe kumala ensonga. Bw'omugoba wano bw'anaakende walala ng'alina omuze era ajja kutwala luddawa. Waliwo olugero lw'Abaganda nti owaakazeke kafiira ku mugumba nti okuggyako ng'amaze okutuuka nti amazzi gakoze ekyakaze bwe kakola ki. So tulina kulaba magezi ge tukiwalinga nsonga ya Musokolo. Louis Chironde ne Enoch Tumusiime, BBS Terefayina, Gambuuze. Kale wewaawo kudda kikakati amakulu.